Yes, tukwaniriza nnyo ku MMTV, tukwaniriza nnyo ku MMTV. Mwebale nnyo kwekumira ku MMTV, mwebale nnyo kusubscribinga, mwebale nnyo kutufuula number 1 entertainment, social and economical news around the globe. Mawulire getukuletedde leero gannaku to some extent because gakaabya ate galimu n'amaziga. Tukuletedde amawulire ga mwana muwala Serena Bata ono abadde mukyala wa Sipapa ebbanga ddene naye abantu baavayo ne bamu accusinga emabega kawo lwaki Serena Bata tozaalira Sipapa, Serena Bata tozaala. Jukira Sipapa alina omukyala gwalinamu abaana babiri bamuyita Sharon Namatovu, yamuyinamu abaana babiri. Kati Serena Bata ye Bamukyaaye n'avaayo natandika okkaabira ensi, natandika okwekubira omulanga n'agamba Sipapa bwonkyawa siina gye ŋŋenda kudda, n'agamba Sipapa bwonkyawa bannaye siina we ŋŋenda kulaga, Sipapa siina we ŋŋenda kulaga, nze nkyakwagala olinga taata wange, kiki kyoyagala nkole kubanga mbaddewo ebbanga lyonna, mbaddewo nga tweyagala ebbanga, kiki kyoyagala mazima ddala nkole Sipapa. Serena Bata ng'akaabira omukulu Sipapa era amubeereddewo mu bbanga lingi nga bw'olaba awo ku screen yo nga baali mu ddwaliro, Sipapa yali mu ddwaliro. Ye lwaki nkulwisa, lwaki sikutwala direct ne nkulaga Serena Bata ng'akaaba? Subscribinga katulabe Serena Bata. Omutuufu oyagala mbeere etya? Oyagala mbeere nga omuntu eyajja nga alina ky'ayagala ku bbanga lye mmaze naawe. Nnyinza okuba sifunye mwana ne ku bbanga lye mmaze naawe. Kitunuulire, nnyina linnya ddene, nze muyimbi asinga mu Uganda, oba nze oyo gwe boogerwako ensi yonna. Kitunuulire, bambi saagala kwejjusa nkuwa kitiibwa. Sipapa okeera ku makya ne amaaso ga Katonda sikwendangako. Abasajja bankwanye, bawandyaka bankwana, abaani bonna bankwana, naye mutuufu sikeerangako ku makya nengaba mubiri gwange eri abantu abo. Newakuba kulayira mu maaso ga Katonda nsobola, ensonga nasalawo nengamba wemba munaku nyinabeera na munaku munnange. Ebiseera biwandanga nti oli musajja munaku, yadde olina ssente, omanye ennaku, omanye omukwano, olina empisa, olina buli kimu. Wabula kati sikyakutegeera mwami wange, sikyakutegeera kubuulira amazima. Siina we nnyimiridde, ne bwe ntunatula bwe nti mu maaso gange n'ekika kyange, siina we nnyimiridde. Siina we nnyimiridde Sipapa. Nalowooza oli mukwano gwange, oli muganda wange, oli maama wange, oli taata wange, oli buli kimu ekyange eky'omu maaso. Wabula wonnumye mu biseera bino mwene embeera amazima nga ne bw'ofa kati siina kye nnyinza kubeera nga nsobola okukola. Sipapa ndabanga nneerabidde, naye nga takyali muntu gye ndi. Neerabanga akaveera kamaze okukozesebwa ne kasuulibwa mu kkubo nga buli muntu oyi tasobola okkalinnyako. Olimba nnyo mukwano, olimba. Ondala ki ky'onoonya? Ngamba nti kale Serena tozaala, nnoonya baana kubanga kinnuma. Ngamba nti nnoonya kubeera n'abaana, naye oyina abaana, nze sirina. Sirina mwana. Bbanga lye mmaze naawe nsobola okukola buli kibi lwa nsonga siina kinneeguya, siina kyenkoleera. Naye olw'obulungi bwo ekitiibwa kyo nkuwe ekitiibwa Sipapa. Olimba mwami, olimba taata wange, olimbira ddala. Tunuulira olimba Sipapa, olimba nnyo Sipapa, tewandikoze bw'otyo. Okwana sigaanye okwana, naye tewandyerabidde nnyo bantu bawaka. Nza kuba nayisa baba wali mulwadde nekola ebintu bye saategeera, wabula naliwo mu mbeera yembi ng'era nkimanyi. Siina wakulaga ng'ogenze, siina kyakukola nga siri naawe.
okufuna ku bintu ebirala byokola njawula mu bantu abalala nkutwala nga taata wange buli kimu ekyange tosobola kubanga ondeka emabega tosobola kubanga onneerabira saawa zino ndulawo nengamba gwalina okunfuula ki kyennyina okuba gwalina okunfuula owakabi naye omalamu amaanyi Sipapa singa nnyinza okuba omuntu wabula ndi mwana muto olinde ndiwo olwabugumiikiriza okwagala n'obukakkamu n'okuwa ekitiibwa omalamu amaanyi Sipapa omalamu amaanyi waliwo nkutunuulira bweti ng'olina byokola nzigwamu amaanyi kubanga gwe kasuwa kange kwe nneekwata owulidde ebiseera ebisinga onneerabira wangulira emmotoka eyo emmotoka yo wagiyinzijako nenzikiriza nangamba ku mukwano gwange gwennyina sajja na mmotoka kangumiikiriza ebirala birijja omalamu amaanyi Sipapa omalamu laavu omalamu okwagala omutima gwange ogumenyamenya owulidde Sipapa ogumenyamenya mutuufu nga tokimanyi gwe eddaala lyange gwe buli kimu ekyange gwe empagi yange kwe nneekwata na buli muntu yenna akimanyi awatali gwe sobola kuyinza kintu kyonna nsirika mbiraba n'ebiseera ebisinga nsirika nasanga kimanyi bwe nnakunenya ojja kunyingira mala wiiki nnamba nga todda waka naye kiba kinnuma Sipapa sina kinali njogedde mu maaso g'abantu bo nga kyabulimba weekube mu ttooki ng'oli wekka tewali kye nali njogedde nga kyabulimba tewali kye nali nimbye mukono onneerabira ebiseera ebisinga neetwala ng'omusiru nsonga ng'oyagala okunfuula ng'omusiru okola buli kimu ng'ontunuulidde mazima ng'okola ng'olaba ndi musiru nontwala ng'omusiru nekitegeere ngamba wayikantambule ng'omusiru nsonga alaze nti ndi musiru naye mba ndaba nkwagala nnyo mukwano nkwagala nnyo Sipapa ndi wano lwa mukwano singa siri wano lwa mukaano nandigenze nenoonya erinnya nerigaana nekola ebirala oba nenfumbirwa abasajja aba nembonaabona nekululwa Sipapa kululwa bambi njukirawo wagenda ewaffe walaba wewafaana nakululwa Sipapa kululwa gwe ebiseera byange eby'omu maaso gwe musajja gwenjagala mu bulamu gwe muntu atankaka kukwagala owulidde sajja lwakubanga walina ssente njukira tewampaako ku ssente nga nzija mu bulamu bwo lwaki onneerabira essaawa zino lwaki onzijukira luvannyuma nga wayiseewo ennaku ojja nenkutunuulira nonimbalimba nokola kino palapanja kiri nensirika nemba nnumwa ebiseera ebisinga neebaka naleeti olw'okubanga nnumwa nenkaaba neneesangula n'okomawo nensanyuka nenkusanyukira si lwakuba nti nkusanyukira wabula mbasagala kunyiza Sipapa mbasagala kunyiza mukwano mbasagala kunyiza tunuulira Sipapa singa oba ofunye obuzibu nyiza kubeerawa mazima mu mwezi ng'ebiri ab'esatu nnyinza kubeerawa Sipapa tudde mazima nga sikwesudiya nnyinza kubeerawa aba nkutwala nga taata wange tomala mu maanyi Sipapa nimanya asobola sokunkolera buli kimu tomala mu maanyi